Excellence. My name is Catherine Kusasira. Mama Kabina Nachi! Nachi! Omuchi! Museveni Nachi! Mama Kabina Nachi! Nachi! Akaruru Kamusa Ikariwa! His Excellency Kwebaza. Olokubantu wampula presidential advisor. Mukama wange neyanze zanyo neyanzege. Nina abavubuka abo emitwalo esatu. Jempadde emirimu. Naye nawe okimanyi kubanga ekiwandiiko nakireeta gy'oli. Naye neyanzanyo neyanzege kubanga otuwagidde. Naye nyibe nyiike ng'omuntu. Presidential advisor. Okubanga, I can't access you. His Excellency. Nayan. Wanji. Omukaga wakati yao. His Excellency. Omukaga wakati yao. Okay, so now abantu bonna waliwo kineera bidde olwaleero kubanga emirimu mingi gitawaanya naye mbadde njagala okubalekera essimu ya ofiisi yange abalwanyisa obuli bw'enguzi neerabidde naye ngenda kufuna ensimu eyo bagiteke ku radio buli muntu yenna alina ekyalaba ekikyamu.